Anything. A character. Kati ono COVID-19 efuse chizibu mugwanga yona. Kati ono Uganda abantu balino gobera mateka government jataddeo. Abantu balino kunaba engalo sawa zona. Partnership with Nation Media Group, wherein we can sensitize people about, we can create awareness and we can tell people about the importance of washing their hands, maintaining self-hygiene at their workplace, at their home, to make their families aware so that this virus doesn't spread in the community. Norence ongoye netisalawo tugende mu bifo ebirimu abantu sagala bita bya mugoteko naye kangambe ebirimu abantu abangi kubanga matches waliwo lockdown babuli omwali mu nyumba ye era waliwo abantu nga mu nyumba zaabwe basigala bangi Norence ongoye tusazewo tugende tutubatukirira bana abantu tubawe sabuni tubayigirize engeri yokumukozesamu nensonga lwaki balina okusigala nga balamu. Uganda Police Force yegase ne Nation Media Group ne Bur abakozi ba sabuni okulaba nti no to supporting project eno yokulaba nti abantu bafuna sabuni ne banaba mu ngalo kubanga tumanyi nti ekirwadde kino tekijja okutukwata bwe tubanga tunabye mu ngalo buli saawa buli dakiika bwe kiba kisoboka tunabe mu ngalo.